Nafunya gomunda. Abasajja batudde. Batudde. Nebagamba. Tetusobola kwonoona linnya lyaffe olw'omusajja ono atuvuma. Abasajja batudde. Abasajja batudde bodi yatuula lwakutaano. Friday. Nebagamba. Sikachi. Echi bachi tuddemu. Buli kimukiriya. Buli kimukiriya. Mwe muteke butesi maso wali. Ati bagambye lero beba proving agundi yabo. Mposi abatafunye mukisa so far. IMF yaka proving akensi yo emu yo kabweti. IMF ya kaprovinga ko ensi ya Egypt yokaje bakawasente ezo bazisumurudde kati tulinze eza fezi je Uganda tulinze eza fezi je Uganda so faba provinze ko za Egypt ezo bazitadde lero bagambye ti lero bakula ki bate za Uganda tubalinze obeba nazita kusawa mwenda wachiro obasawa 10 wachiro obaddi nenga tuchimanyi ti lero lero bade bayino okola ki okufulumya sente ezo kubanga babadde mu meeting babadde mu meeting temwera likirira amanyi ge mwakozeseza manji nakati amanyi ge muteka yo manji tebasobola nabo benyini kati omuliro bagulira mubere nokukiriza obunazibira nga tumaze okulaba. Twagala tulaga abantu bano nti always amanyi tegalya wabula bwongo bwe bulya. Obwongo bwe bulya. Waliwo mukwano gwanga ndete deposit yawo ngeyogera ku Africa ne mugamba ebyo tebibatiisa. Fe kikulu twagala kulaba. Twagala kulaba ba proving the sente. Ekikulu twagala kulaba ba proving the sente. Fwe tuuli ilo mwulizi wekaku gira we mpap nga tutandika nga tuwala yeje na yecha alero chivatu demu echa alero lero runo tubali inzi neku meleva kumu nza mutima kuangendi mkumu nyo neva na ye social media ina amanyi Twitter ina amanyi binobyo nabyo na muandi bidabi yewa. Bino byonna byonna tuwandibisanze ewa ku mulembe gw'abeesige bino byayitanga buyisi ku mirembe giri bino byayitanga buyisi twakeranga bukezi ku makya tugenda okulaba ekintu kimaze okuyita nebazanya abannayuganda abagenze ne beekalakaasa leero era ku kitebe kyennyini ekyo ekya IMF waliwo omukyala bamuyita Tina agenze yo babadde kama buli bannaye it doesn't matter nemba nga mugenze yabantu babiri oba basatu it doesn't matter ekikulu tukoleke tuyino kola mweche mwino okukola muteke ko notification buli post je bateka ko mu make sure anti muteka ke bya Uganda buli post je bateka ko mu make sure echo kibalaga anti muri active. Echo kibalaga nti muri active banateeka ko post ne mutateeka ko gundiza mwe comments at least kino kifule daily routine buli bateeka ko bwe batingo oteeka yo tujja kutuuka ekiseera tubatamye Uganda nga tebakyagala jogerako that is how you frustrate these people neka saba nateeka ko post ne mukata comment nga ko ne muteeka ko kintu kya Uganda bajja kule bajja kuyisa awe kintu kyabwe neka ti omuliro guli gukyaba tuddemu. Omulino guli gukyaba tuddemu. Nebaza abantu abagenze leero ne bademonstrate. Tebabadde bangi nnyo. They were very few, but they did an impact also.